Kutubweza nyubweza dala obusinge anze omulangira omuchwezi alive tutudde tuli mu lutabaalo aiwa mukama waffe tata kabaka muleguza wano wetuyimiridde banamukutunga bwemulaba dobozi olifuna banamukutunga bwemulaba wano wetuyimiridde gemasiro agasse kabaka muleguza era wano wewatata wetumubikira wano wewatata wetumubikira tata bamubikisa essubi wano wetumubikira banamukutu era tumaze okukola omulimu gw'okubikka nga bwe tugenda etanda ne tubikka tata kabaka bulamu nga bwe tubikka masiro amalala kakati wano ge masiro ga mukama waffe tata kabaka muleguza atudde mu bendobendo lino eryekanabulemu omukulu ono sembere eno omulangira bamulabeko omukulu ono omulangira wa Lugembe yatukulembeddemu wano banamukutu mwenna abafuna obubaka nga kabaka muleguza akuyita banange temubuzaabuzibwa awakamera wakukwata bulungi ekifo kino temubuzaabuzibwa omuntu omulangira abantu ssebo babatwala mu bifo ebirala ne babagamba wakabaka muleguza naye ndoza wakamera waffe ekifo kino kikute bulungi kivaayo kino gano ge masiro ga Ssekabaka muleguza samula wagalamidde era wetumubikira kale banamukutu tubakoola mwenna gye muli abantu mwenna abafuna obubaka obwakabaka muleguza olitakutwala nga wantu walala wonna kibagule mulangira osinziranga ku bifaananyi bino ebikwatiddwa noga nti kituufu omulangira bwe yali asomesa awo siwe wakabaka ani muleguza kubanga abantu bangi bamweyita kabaka naye nga sibbo abantu bangi beeyita ekifo kino n'ekifo kino bwe kiti bwe kitunula wakamera ndoozi otukwata bulungi ekifo kino bwe kiti bwe kitunula bannange tusemberekeene abantu babe nga batulaba era taata bwe tuba tumubikka tuba tufukamidde bulungi ne tumubikkisa essubi ne twongera okusaba tata kabaka muleguza mu masiro ge mbusinziro gwe ayi bene mukama waffe tata kabaka muleguza kabaka atasosola mawanga kabaka w'ensi yonna kabaka w'amawanga gonna kabaka w'ebika byonna tusaba mukama waffe otusumulule tusaba olutabaalo luno otukwatireko mukama waffe luddemu okusitula amaanyi g'abajjajjaffe obuyinza bw'abajjajjaffe bazzukulu bo bonna tata mukama wange abatudde ku mukutu ogw'omulangira omuchwezi bazzukulu bo bonna abayayanira okumanya n'okutegeera mu nsonga z'obuwangwa n'ennono ayi bene tusaba obasumulule era tukoola amaanyi g'omukama waffe kuva mu businziro mu masiro g'omukama waffe eri bajjajjaffe bonna abachwezi abaliisa abalangi bonna abava ebweru wa buganda eri omukyalo omukulu omweyimirize maama nakayima omweyimirize w'ensatu eyimirire eri kabaka ndahura mukama waffe tubakoodde mwenna mu masiro mu businziro bwa Ssekabaka muleguza wano wetusinzidde ayi taata nga tusaba otusumulule ayi taata tugulira bazzukulu bo bonna mukama wange abatalina mirimu bagifune tata gulira olubiri lwaffe okutwalira wamu mukama waffe nga bwe tutuukiriza mu businziro bwo era abazzukulu bonna abali mu mawanga ag'enjawulo mukama wange ekifo kino ayi bene gusinze tusaba tetukitaddeyo mu bubi wabula okwongera okutangaaza eri abazzukulu ababuzaabuzibwa jajja mukama wange ssebo nnyini mu nnyini nsi ayi taata kabaka muleguza ne bajjajjaffe abachwezi bonna bazzukulu balabire eddala ekifo kino era balabe obusinziro bwo mukama wange olw'abalya mmere olw'ensi okubuzaabuza abazzukulu nga babalaga ebifo ebirala tusaba mukama wange osimukirize olutabaalo luno mukama wange lutusumulule olutabaalo luno bwe liba nga lye libadde ebbanja ayi taata kabaka muleguza tusaba mukama waffe tutuukiriza ku lwaffe ku lwange ng'omulangira omuchwezi ku lw'abatabaazi bonna be tulese mu lubiri n'eri abo bonna abatukwatirako n'okula nga omukutu gwaffe gutambula taata basasule era basumulule buli muzzukulu mu kika kye weewaawo bannamukutu tukyeyongerayo amasiro gano manene tukyeyongerayo naye wano wewa Ssekabaka muleguza wennyini sembeze no kamera kakati tugenda mu maaso kati taata tumaze okumubikka
atugena maso nebife ebirala we wao weza nyo weza dala anze omulangira omutwezi nze magenda abatwala abalala awondaba we wao banamu kutu atuchagena maso nebifo ebyenjawulo amwetegereze mwetegereze amasiro ga sekabaka muleguzanga bugafanana akati emiti eje jakula nejiwola emyaka nebisibo wano wetutuuse embugo enkuru ya mukama waffe yajja ferukwata nayo eri munda mu masiro ga sekabaka muleguza mulaba engeri olubereberye twabagamba olubereberye olubeerera amaanyi gaabanga gatudde mu bintu bya butonzi emiti mugiraba awetoolola embuga ya jjajjaffe lukwata era omuti nga bwe mugiraba ndowooza abaali bamulabyeko ewa maama Nakayima emiti era gye yawuddemu bulungi bwe giti kakati wano wa jjajjaffe lukwata muti bwe gutyo we guli giragaeko ne waggulu ekyenjawulo banamukutu emiti gyonna egibeeramu amaanyi g'obujjajjaffe seba mulangira emiti egyo tegyogerwa mannya gaagyo emiti dundu omwasa wow. Enzo kati omukunyu kati omulangira jjajjaffe lukwata atudde mu muti ki atudde mu muti omukunyu weewaawo ndowooza owa kamera ejja kuba otulaba eno banamukutu omuti guno mu Luganda baina otulaba kakati omuti guno omulangira atugambye nti baguyita omukunyu endoza abategeera obulungi oluganda mugutegeera omuti omukunyu mwe mutudde mukama waffe jjajjaffe lukwata eno mu masiro ga sekabaka muleguza kakati era tugenda maaso era olwobudde tugenda maaso banene olutabaalo tukyagenda maaso okubalaga ebifo ebyenjawulo mu masiro ga Ssekabaka muleguza tugende tukirira bwoti akabonero akalaga okusinza omutanda kuba tutambula bwe tutikyenyuma nyuma Kabaka tebamukuba mugongo weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi weewaawo bannamukutu bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi tukyagenda maaso mu lutabaalo lwa Kabaka muleguza wano omulaba we tuli kyekigere kya taata Kabaka muleguza olubereberye we yalinnya nga bwe twalaba mu lutabaalo oluli olwa maama Mabeerega Nnyinamwiru maama we yalinnya ne wafuuka w'ennyanja so mu kiseera kino wano tuli mu lutabaalo lwa Kabaka muleguza era kino kyekigere kya mukama waffe Kabaka muleguza we yalinnya ku lwazi ku lubereberye Kabaka muleguza wano we yalinnya era kino kyekigere watudde amaanyi g'omukulu bajjajjaffe bakolanga ebintu eby'amaanyi bakolanga ebintu eby'enjawulo so abaliwo ensangi zino ffe tubagamba temulina kipya kye bavumbula mulangira wakyaliyo ekipya kye bavumbula so tuba tukomyewo ku lubereberye okwongera okkuba amavi eri bakama baffe bajjajjaffe batusumulule abongera otukwatirako okutuwa obulamu n'obuwangaazi essanyu n'emirembe amaka amalungi ezadde eddamu awamu n'emirembe emirungi naffe tusobole okweyagaliranga mu nsi nga bajjajjaffe bwe baalinga kale nno amaanyi gano ag'olubereberye agabanga gatudde mu lwazi kino kye kigere era awantu wano ojja n'osabirawo n'oteekawo entabaluganda oba obulo n'entungo ekigere kino mukama waffe bwati we yalinnya kye kigere ky'omukulu era mulaba kamera balageko ku vyu eno wansi mulaba ensi yeno bweri ensozi ebikomo biraba bwati bwatutunula kakati waggulu eri gye mulengera awo ye Tanzania kubanga Kabaka muleguza ali ku boda wa Uganda ne Tanzania so ensozi ziri ze mulengera eri ndozo wa kamera baba baziraba bulungi ensozi ze mulengera eyo Tanzania kakati ffe tuli waneno ku boda ebirime abantu bannanga batudde mu buwangwa neno mulekenga kutunuulira kabbo kajjajja kokka si bwe kiri mulangira kakati ebirime bino bye mulaba wansi omulangira alima era balina ensuku balina emmwanyi balimu obutunda
kubanga obujjajja foruberebiri bwabanga butudde ku bulimina bulunzi environment wetu weri ndoza eri ente wakamera za fosobola kuzisika vyu yazo era ettaka lirimu buli kimu wankubadde ente ziri wala nnyo naye nga mulaba environment weri obuntu buli bwe mulaba eri obumasamasa eyo Tanzania gama nyumba gali eri gali Tanzania tuli mu lutabaalo ewakabaka muleeguza tugende tuli mu kulumaliriza ezino ze zimu ku nzimbe enzimbe enkulu ezabangawo okuva olubereberye mulangira enzimbe enzimbe eno nga bagiomuliranga enzimbe eno nga bwe mugiraba awakameramani nuza akeno ku nzimbe ya jjajja ndoza oba waggulu nagisika bulungi bagirabe zino zezimu ku nzimbe muziraba nga n'essubi lya dda ziri eno ewakabaka muleeguza wamu ku batabaazi muba omuliranga singa muba muzize nga muli bangi temulinaako wakutula enzimbe z'abajjajja ziizo muziraba naye walungi walungi environment nga bwe mugiraba kakati tulimu kugenda maaso tugenda kati olwo mu lubiri munda atulabe nga tufundikira olutabaala ate n'olwakadde nga katulya abanamukutu tujja kubatwongera okubatuusaako ebyo n'ebisingawo weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi Mama kuya twali. Kati ate. Olusele, yisele ya tomanya bilangi waka. Nali mvuga chenja yange. Maki indie. Aja. Ka odi. Wewa wanamukutu. Weza nyo weza dala. Mze. Omulangira omucwezi live nga tuli amulubiri lwa mukama waffe Ssekabaka Muleeguza eno enzimba enkulu eyabajjajjaffe yakabaka muleeguza era banamukutu tubateereddeyo enzimba eno okwongera okugyekkaanaanya bulungi owakamera waffe tutambuleko wano abazzukulu mulabe ekitundu kino enkya omuntu tabagamba nga nti nagenda ewakabaka muleeguza bampita olubiri lwetooloddwa ekikomera era abamanyi mbigo bya mugenyi wakamera semera keno olingo tukwata bulungi eno yenzimbe eyatata Kabaka Muleeguza enkulu ekifo kyaffe bwekiti bwe kifaanana Kabaka Muleeguza wo wati wafaanana enkya tebabalimbanga nti bampise wa Kabaka Muleeguza ate ne bakutwala mu kifo ekitali kyo bwe ziti enzimbe z'abacwezi bwe zizimbibwa era banamukutu mulaba design eriwo tuli ku lutalo enzimba ya mama Nakayima egenda kubanga eyoyoteddwa bweti era enzimba zaffe olubeera zabanga n'ekisasinga oyingira bwoti nga okwota kwota kakati enzimba yabalangira bweti bweri yeyatata Kabaka Muleeguza mu lubiri ezimbisiddwa ssubi twabagamba nti owakamera gitunuzeemu kweno waggulu enteekateeka ze tulina okuzimbira mama Nakayima enzimba egenda kubifaanana bweti naye okusinziira ku mulangira ssebo watugaye nti yawemmenta sente nga mmeka obukadde nga 20 kakati eryo eddoboozi ery'omulangira atunyonyodde nti enzimba eno okugizimba okugituusa ku ssalino era nga bwe mugiraba luno lwe lubiri olwataata Kabaka Muleeguza yeka nabulemu so tebakulimbalimbanga nti waliyo wakabaka muleeguza ewalala weewano sibwe gwe omulangira era eno enzimba yaffe enkulu enzimba gye tugenda okuzimba efaanana nga ddaddala bweti naye omulangira atugambye nti enzimba eno yawemmenta obukadde bwa Uganda nga 20 so nno twali tubagamba ate nga mulaba eserekeddwa ssubi wabula okuyoyota ndoza lwe luganda olutuufu okuyoyota ekintu okunyiriza okunyiriza ekintu omulangira singa tulabakoko wano bulungi okuyoyota enzimbe nefaananako bwetyo nga bwe mulaba awo
emuli ezo nga zisabikiddwa bulungi bwezityo nzimbe yabalangiranga yeyoteddwa bulungi bwetyo munda kakati ebintu ebyo biviirako okutwala ndoza mukulu omulangira omulimu guno yensonga lwaki gwatwala ssente nga mpitirivu enzimbe yabajjajja bwetyo bweri munda ya mukama waffe taata Kabaka Muliguza yayoyotebwa bulungi nnyo kali no mbutuufu naffe tusaba abakulu bongero tukwatirako otulwanirira tusobole okulaba nga ddala kituufu wanyirira kale no banamukutu omuntu takugamba nga nti Kabaka Muliguza yakuyise ate ne bakutwali walala ebifo byeno kubanga bibeera waliyo abantu abeeyita ebifo naye nga obulambulukufu si kyekyo kale neyo ye kasubi enkulu eya mukama waffe ataata Kabaka Muliguza mu businziro bwe olutabaalo bannamukutu bweza nnyo bweza ddala olutabaalo tuli mu ddufundikira abalangira baatulabiridde bulungi era tusaba abakulu bongera bakwatirako n'obalwanirira babawe obulamu n'obuwangaazi essanyu n'emirembe mbutuufu omulangira atuddemu alukulembera awamu n'abantu bonna bamukwatira kukusobola okuterega emirimu gy'omutanda okusobola okuweereza obujjajjaffe tusaba bajjajjaffe bongere obalabiranga ddala era babawe kale no banamukutu ffenna okutwalira awamu naffe tusaba bajjajjaffe batusumula omukulu taata Kabaka Muliguza embeera embi yonna ebaddewo ete bwetu tetusobole okukola nga tugenda maaso lwe lubadde olutabaalo lwaffe n'omulangira omucwezi tutudde mu lubiri lwa taata Kabaka Muliguza so enkya tubuzaabuzibwanga ensonga lwaki tukutte ebifaananyi bino okuviira ddala gye twavudde abantu bangi beerimbika mu kintu si bwe guli omulangira naye mulangira atusabidde bajjajja basumulule batuddize okumanya n'okutegeera batuddize obulamu n'obuwangaazi essanyu n'emirembe bwetyo tusobole okutuukirizanga ensonga z'obujjajja mu bulambulukufu bwewaawo twebaza nnyo bajjajjaffe abaatukwatiddeko okuva nga tusimbula ewaka okutuuka we tutuusiza olutabaalo ekiseera kino tusiibula kuva mu lubiri lw'abakama baffe abacwezi abalangira n'abambejja abacwezi abava ebweru wa Buganda wamu n'aba Buganda wano wetutudde bakulemberwa mukama waffe taata omulangira jajjaffe omulangira.